gwe munyagwa tojja nnyo. Wafuna emitwalo 3,100 mu Uganda yonna tojja nnyo. Nawambibwa nga 14 kiragiro kiyise kyakutwala abatembeeyi buli omu aveewo mpola mpola waali. Era tusaba n'aba enforcement baleme kubeera corrupt nga bajjako abantu. Butereevu nkwaniriza nate ku Focus TV erinnya nze Ade Wilberforce Kimuyanja okulanga okutuusa ku program ez'enjawulo n'amawulire agaba gatambula mu ggwanga lyattu Uganda. Amawulire gekuleetera leero mwe muli bamemba ba NUP abali babuzibwawo omuli Lina Zedriga, omuli Sewufu John Mary, omuli n'omukyala Jacqueline naye bonna deputy presidents tujjukire Robert Kyagulanyi Mabega Kawu yagenda n'agamba nti babuzibwawo era tebamanyi gye bali, baalabiseeko bonna nga bali mu kooti buli omu mu region gy'awangaalira gye bamututte mu kooti ku misango egitannaba kubanga gitegeerekeka. Misango ki? Naye ogusinga obukulu gwadde gwa inciting violence oba okuma mu bantu omuliro. Ekisinga okuba ekyessanyu oba ekizzamu amaanyi okubeera abantu baalabiseeko lwansonga abadde tebalabikako weeks 3 emabega nga poliisi ebeegaana nga betamanyi gye bali naye ate balabiseeko mu makooti ag'enjawulo. So amawulire ago gegatambula. Those 3 people bonna balabikiddwako mu makooti okusinziira mu region gye bawangaali. Nawambibwa yala kakasa tagabye mpulidde omukulu yakiikidde state civil. Nawambibwa nga 14 Januari bannamagye aba SFC Januari kusaawa nga 8 wakati w'ebyokulonda Enkinda. Baali bannamagye nga bambadde ebyambalo by'amagye nga basukka 8 ne bankasuka mu mmotoka drone era n'empale yayibika wano singa gikola mu kibonamusi n'embiikibwa ku maaso okutuusa lwe bantuusa erategeera oluvannyuma nti ye safe house. Era banziyeyo ku makya ga leero era nga baagisse tebanteeka ku Jinja Road Police Station. N'olwekyo ebigala byogeddwa kikiidde state bya bulimba ebitali founded in any way. Baba bakiikirira state, they should always learn to say the truth and nothing else but the truth. Nyagadeka kujjawo kiki abatatadde ku report. The rest of the court will take his decision. So ngate ne mawulire amalala gegabatembeeyi. Abatembeeyi Kampala baweereddwa ennaku 14 ze weeks 2 okulaba nga muka street ze Kampala. Kino kyaddiridde oluvannyuma lw'okugamba nti twamaze okulonda omuyiro gw'abantu gweyiye nnyo mungi ku luguudo gw'abatembeeyi okutundira ku luguudo. So government yayisizza etteeka mbagirawo okubeera nga bagugumbulwa ku luguudo. Kino omukyala Kabanda atwala KCC oba akulira KCC yavuddeyo n'akyasanguza n'agamba nti okuva ennaku z'omwezi zino ezitandika leero mpaka 14 days tebabaagala ku nguudo. Bali mwezi Osubuga nga new Lord Mayor yakalondebwa avuddeyo n'abaako byayogera okutangaaza kw'embeera bw'etyo egenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. So ng'ate n'omukyala minisita owa Kampala naye avuddeyo n'akakasa bino ne poliisi n'egamba nti ready okuyambako ku ebyo ebigenda mu maaso mu kujja abatembeeyi ku nguudo. Kino kibalekawa oluvannyuma lwa Erias Lukwago yavaayo n'agugula n'abantu ogamba nti basigale ku gundi ku luguudo nga bakolerako. So ng'ate era ne gavumenti yo n'egamba nti no bave ku nguudo bagenda bategerekera obutale obw'enjawulo. Bino bize bikolebwa nga balaga ebifo eby'enjawulo bagenda bateeka naye ate era oluusi ne bitakolebwa ebitateekesebwa mu nkola. Tujjukire bali bagulawo akatale ka Usaafi bimu byebyo ebifo ebyateekebwawo okujja abatembeeyi ku nguudo obatwala bakolere mu katale ka Usaafi naye tekaakola.
mwebali abantu bakola ne performance yako si yali esuubirwa abantu okuva ku nguudo bagende mu butale. Kino kiyinza kuyamba kitya Kampala okuva ng'eva mu mugotteko era kiyinza kulekawo Kampala. Katobe stories zino ez'abantu ab'enjawulo nga boogera ku batembeeyi okuba nga bagwa mu Kampala. Nze Ade tuva ku Focus TV Katobe stories. Okuviira ddala omwaka oguwedde 2025 ng'okulonda kwa 2026 kusemberera ekitongole ki KCCA ko ne poliisi y'ebidduka byali byassa akasiiso abagoba ba bodaboda taxi ko n'abatembeeyi abakolera ku mbalaza gwe wamma nga bakola kyere. Noralero tutuuseko mu kibuga Kampala ne tusanga nga bano bakola watali abanyega newankubadde mu budde buli baali beekokolanya abasirikale b'ekitongole ki KCCA abakwasisa amateeka. Kati olwaleero abakulira ekibuga Kampala babulidde bannamawulire nti abakulu bano bagwana bakimanye nti akadde k'okunoonya akalulu kaweddeko kale nga bagwana beetegule ekibuga nga tebawalanyiziddwa. Tubadde mu biseera bya bululu, tubadde mu biseera bya Christmas, tubadde mu biseera bitulaba nti tebibadde birungi nnyo kubanga buli muntu yenna abadde ayagala akola kyakola. Naye kaakati tubagamba nti ekyo kiweddewo. Minisita Kabanda, minisita wa Kampala era nga ye mubaka wa Kampala omulonde, agamba nti abatembeeyi babadde bakozesa akakisa nga abakulembeze bali mu byakakuyege okudda ku nguudo kale nga kisaliddwawo nti okutandika ne leero ebikwekweto bitandike. Nti okutandika n'olwaleero twagala Kampala kiryalingibwe, twagala Kampala akwatibweko, twagala Kampala kiringa Kampala ng'ekibiina nga Kampala ekibuga kya Uganda ekikulu akwatibweko. Kyokka abatembeeyi bano nabo babadde nga babagulizeeko era nga buli kikolwa bannamawulire babaddemu nga beeyambisizza akakisa kano okulaajanira minisita abaweeyo ebbanga basooke batunde emmaali yaabwe. Minisita kyakkiriza. Batirisiti kawiiki oba buwiiki obubiri bamalemu obuntu obwo nga tubagambye nti bannange ekijja kyo kiki kubanga tetwagala kiki kituleeta kino tetwagala sikagana mugo wakati wa poliisi ne KCCA n'abatembeeyi. Naye nga kyemusabye tumaze okukikkiriza. This time nga tukolagamu n'abatembeeyi bano oba abakulu b'abatembeeyi tulongoose Kampala tusobole okulaba nga Kampala ayitikamu. Abali mu kabiga si batembeeyi bokka n'abagoba ba bodaboda ko ne taxi balagiddwa okwamuka ekibuga naddala bali ku stage ezitali mu mateeka. Ababodaboda abagenda nga babayita balubyanzi abagenda nga basimba buli wamu nga bamenya ba customers tujja kusaba KCCA eddemu balage stages ezakkirizibwa okubanga ze ziriko bodaboda ezo. Bano basabye bonna abagenda okukosebwa mu bikwekweto bino okwetania enteekateeka za gavumenti ez'enkulaakulana bave ku ky'okukolera mu bifo ebimenya amateeka. Ssente za PDM bwe tuba tubasomesa twabagamba kolera mu kifo ekituufu. For example, oleese embuzi ogyokya tojja giteeka ku mwala woba ogyokera tojja kugitwala ku ikotoriyo nga bwe tubadde tukola. Ate abatembe tugenda kutuuka nga katale kaffe ngate ab'amaduuka be batusooseewo w'odduuka we aleeta ebintu bingi ogumu 10 guba tegumusala naye ate omutembe yalina emaali ya mitwalo 7 kati okugyamu ogumu 10 ate n'akafu kagenda kutwala nga katono ate nga n'aka katono tagenda kafuna kuba ow'edduuka yalina engeri gy'ayiseeri n'asayo akasente ate n'ateekayo ebintu bye bingi. Matisite baza akakatale tekaliiwo tekakyaliwo. Ekyokubiri oyinza okugamba abantu bano bagende mu Owino wajjudde bw'otunuulira akatale akalala nga Usaafi ke twaligadde tugaba ffenna tuba tuddukiramu tewaliyo bakasitoma ensonga lwaki olaba nga baddukayo nabo. Okusinziira ku KCCA abasuubuzi 397 be bakolera mu butale bwayo 16. Ekiragiro ekiyise kyakutwala abatembeeyi buli omu aveewo mpolampola waali era tusaba n'aba enforcement baleme kubeera corrupt nga bajjako abantu bano tebabajjaako ssente. Njagala KCCA ekole kyeteekeddwa okukola nga KCCA esobole okulaba nga tekola ki nga abantu bava ku nguudo kibuga kyaffe kibeere ekibuga ekyeyagaza era nga tubawadde kutandika na leero naye ne basaba ennaku weeks 2 ennaku 14 tubawadde okuva leero nga 5 paka nga 19 babeere nga kino ekiragiro kiteereddwa mu nkola. Tugenda kutandika okuba nga tubasindiikiriza tutandika mu nnaku z'omwezi nga 2 nga bonna bavudde ku Kiku streets. Tumanye ebifo bitono ebibakoleramu tugenda kubateerawo Sunday market ate tulabe nga ne evening market tugyogerako ne security
tulaba kisoboka kuba tekisoboka nekya Sunday market kiri confirmed tugenda kikola era tusuubira abantu batulinde nga tutaddemu ekyo kintu mu nkola. Abagagga bannannyini bizimbe okubakwata batya tugenda kolaganira wamu ne KCCA okulaba nti tukwasisa ekiteereddwawo. Tugenda kukwataani just tubakubiriza nga tetunabatuukako ebyo byonna. Mujjukire oba owulidde bulungi babawadde weeks nga 2 kitandikirawo okwogera nabo mu mirembe naye nga bwe wayitawo weeks 2 enforcement. Gwe Munyagwa tojja nnyo wafuna emitwalo 3,100 mu Uganda yonna tojja nnyo gwe Munyagwa. Taata we yakuma akalulu mukyala we yakuma akalulu tozitowa yadde ekyalo kyaffe Kigungu tozitowa yadde ekyalo kyaffe. Oli political failure muzaate yatuwoninga dda natugamba omusana gwayakira bwerera abantu abakulonda luli gwe bino byakulema byagaana kitwale nti byagaana genda olima akalo tosobola kusuula kibiina. Wewulidde story ezivudde mu bantu ababenjawulo katusabira abatembeeyi obuli awo nabo bezuule babeeko we badda okuyambako Kampala n'omugotteko ogubadde guyitiridde ku nguudo otuuka ne boyise ekirira tokiraba tulabawo. So katusirabe ki ekiyinza okuyambako Kampala okuba nga aterera nga bakulembeze nabo tebeerumyerumye nga bujjo bekikolebwa. Otherwise obadde mulabyi mulungi okuva gye twatandikidde mutukkirize tukomere olunaku olwaleero tusinkane nate mu vidiyo ezijja mu maaso awo. For now, bye bye. Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi